Olunako olwalero mu mboozi yaffe ey'enkuza n'endabirira y'omwana ekutuusibwa kaba UNICEF. Essira tulitadde ku bintu ebikolebwa abazadde okulaba nga bakuza bulungi abaana kuba bikola kinene nnyo ku ngeri gye banagasaamu eggwanga mu biseera by'omu maaso. Bataata oba abaana balina kinene nnyo kiba eri omukyala okuba ng'ali lubuto laavu gye babeera bamufunidde mu nkwani okumuyambako emirimu egy'enjawulo. Okumwerekera ku ddwali afuwanda w'omulenzi atunulira emitaala kyakola yegomba ye maama w'omuwala omwana w'omuwala yegomba nnyo maama kyakola olaba yakuza ne tusitiiki naye ayagala kukola ebyo wakola so omwana olina okuba nyiwegeeza kyo kyombuli ky'omulaga nga bwe tagambye omwana kyala bakyala kyagubirira. Dr. Richard Ndiwalana avunaanyizibwa ku kubudaabuda abakyala ab'embuto mu ddwaliro e Mengo awabudde abakyala obutakozesa bitamiiza kuba bibakosiza ddala ne maama ayonsa amukuutira obutasembereza bitamiiza kuba biyita butereevu mu mabeere. Amadagala agamu gayitiramu ne gagenda gafumira mu mabeere era ne gaffectinga omwana okati ng'omwana aba akula budde bwa nti akula very fast ojja kwesanga nga obwongo bwe naddala mu special development of the brain nosanga omwana ng'alina obuzibu mukuba nti kibinya okukwasa ebintu eby'enjawulo naye ngaokubanga kikyaviirako nti nga muto maama we yakozesa omwana kamwenge aba yagomeranga mabeere kuba n'endwadde ndala negawa amadagala g'enjawulo ojja kwesanga nga ogenda ku famasi bagamba amadagala gano gajja kukozesa omukyala ayonsa kuba bamanyi gayita mu mabeere ne gatuka ku ki omwana. Alabudde abazadde obutakola bintu byesitaza ng'abaana balaba kuba obwongo bwabwe bwe bikwata nnyo engeri gye batandika okutegeera n'engeri gy'okuzaamu omwana bw'omukulizamu environment ennungi ekam eye loving omwana erabira bw'omukulizamu environment nga ya the way you treat omukosa obwongo osobola okukosa physically emotionally and many other ways so lwakuba nti buli kitulina okumanya nti waliwo ebintu ebisaanidde omwana owa buli stage nti nowabuli stage weti nsobola omutwalawo ne obanga kuwogana obanga wakulidde mu bintu biwogana ekyokakyoka kisobola okuba nti okulonga omwana kibukosaaka kimala. Afuwa Nakityo yakusakidde eggulire lino Club Cadet TV 1.